Jolie. Jolie, buza ku bantu. Abantu abatulabe, abatuuliriza, abatugoberera, abakwagala ennyo. Babuzeeko. Anaye. Babuzeeko, bagambe mbaagala nnyo, bampita Jolie. Bakuyitani. Akinge. Bakuyita Jolie. Jolie the superstar. Abantu bawubire ko bagaye nti mbaagala nnyo, mbaagala nnyo. Nnyo. Bale bakuwagire okuba ebifaananyi babigule. Weewaawo. Baganda bange nsanyuse nnyo okubalaba nate. Baganda bange nsanyuse nnyo basisinkana nate. Programu ya leero nze nno kya magero gye ndi. Programu ya leero nsazeewo ngikole ne superstar wange Jolie. Olunaku olwasooka twayita mu kizisibwa kw'amaanyi nnyo nga twandoolinga Jolie ono. Era abantu bangi nnyo bamugyamu obwesige ne bagamba nti nno tasobola. Nno tasobola. Nze nno mu nda yange ninzikiriza nti Jolie asobola singa tumuwa time. Jolie asobola singa tumufaako. Jolie asobola singa tumulaga nti ddala ddala asobola. Olunaku lwe nasooka okusisinkana Jolie ono namugoberera mpaka bwe natuuka ewa maama we. Bwe nali musaba maama we. Maama we nampa ensonga nnyingi nnyo lwaki sobola kuba na Jolie. Lwaki Jolie tasobola kukuba bifaananyi na lwaki Jolie muzibu nnyo okwandoolinga era ye talinganga bantu balala. Nze nno mu nda yange nengamba no. Wadde oyogedde bw'otyo ku Jolie naye mbadde nsaba mpa omukisa ntambuke kukona Jolie ono. Jolie asobola era Jolie asobola okufuuka eky'omuwendo. Jolie asobola okufuuka ekimuli ekyo ekirimira mu ddungu ensi ky'erikuŋŋaanirako okulaba. Tutambudde ne Jolie. Olunaku olusooka tewaali lwangu. Langi yatuyiikira. Abantu baatusekerera era Jolie yeesiiga langi mu feesi n'addayo nga totobadde langi. Nakwatibwamu ku nnaku naye ate ekyo kyampa obuvumu nti at least Jolie atandise. Ninzira ku maviivi olwo ne nsaba Mukama nti Mukama aleese Jolie omulundi ogusooka atandike. Nsaba mpa amaanyi naye amuwa amaanyi akomewo ogwokubiri, akomewo ogwokusatu, akomewo ogwokuna mpaka tuliririra nti Jolie akomyewo era akuguse mpaka bw'alyetongola era mpaka Jolie lw'alitunda ati piisi ye esooka. Lweno olugendo lutukyaliko. Ndi wano ne Jolie. Olunaku olwasooka akatambi ke nalabikiramu ne Jolie ono nali buli kye nkuba takitegeera era nali nkwatirira emikono gye from the word go. Nakwatirira emikono gye okuva ku makya mpaka lwaggulo. Gyamaliriza tegiina kyamaanyi kitadde ku canvas naye ate gyamaliriza tegikooye nga gyagala okukola. Gikole gibeko ne giteeka ku canvas. Olwaleero ntudde wano ne Jolie n'akwata brush ye n'akuba ebintu bye. Bwe ntunula Jolie kyakubye ndabamu akasiisira n'omuti. Mukama w'amaanyi ekyo nno kyamuwendo ku nze. Si kyangu muntu nga Jolie kukuba piisi eno ku stage eno kwali kukuba kintu kyamuwendo nga bwe kiti. Ekyo kitulaga ki? Bwe weewaayo omala n'owangula. Tewali atasobola, naawe osobola singa otandika. Tewali kisobola ggana singa okiwa omutima n'omwoyo n'okwewaayo. Era ggwe n'oyo gw'osibira emabega w'enju n'ogamba nti tasobola asobolera ddala singa omukkiririzaamu, singa omuwa omukwano gwo gwe yeetaaga. Osanga kye kikyuka kye yeetaaga okutandika n'akyusa obulamu. Jolie
ane unisiza nyumba desidi nyanko na muntu mwangu mbongo nga joli wadate mba desidi nyanko na muntu msiyo na weyavamu nga joli pinarimfu na joli univanga tosora mwando linga tosobora alwana nyu akuba nyu anyiga nyu zeno ningamba anti joli chosichari joli chosichari yetaga kumutegera yetaga kumwando linga mungiriye era yetaga kufuna mkwano gwe joli yetaga trust yona ye omuntu amwade trust na yamu trust perugendo nilutambula ne joli njagalo tuwe joli from the word go njagalo tukokopi joli njagalo tujivula mwa joli obreflecting kububwa babanga joli sazi nasoro kuwa kasisira n'omuti ku speed ya mpitirivu olwe joli singa yatandika atyo ndo ku myaka gye namutandikira ko singa aliwa so singa joli twamu omukisa from the word go tumuzura tumutetenkanya tumutambifana nyino ya singa joli aliwa muganda wange gwa yimu mtu alinanga joli tumusibira waka tolowoza anti life ya koma tolowoza anti yetaime kyasobola kukola mugulire wenjiji mufure mukwano bumunonye yongere okumuzura omuntu oyo wa muwindi era Katonda ayina ensonga lwaki yamutonda bw'atyo Katonda muntu wa muwindo nyira Katonda mukugumu takola nsobi mu bitonde bye olwaleero jole kikabunira akalaga nti nno gwe naawe osobola ye ensonga lwaki Katonda yatonda joli kuba bujulizi eriggwa weddemu amaanyi eriggwa yagala okwetugwa eriggwa agamba nti kati binnimika neebake sigenda vva mu kitanda leero wabanga joli asobola okukeera kumakya n'akuba at peace wet n'ayawula omuti kasiisira n'ayawula ettaka ku kasiisira n'ayawula ettaka ku muti olwo gwe time tenayitatandika ebyokulabirako bikuli awo kumpi binoonye kozesa obukugu Katonda bwe yakuwa oli Katonda w'oku nsi tonda lekera awo okulinda okukutondera nawe weetondere kuba Katonda yakutonda otonde era ensi eno gifuule y'omuwendo lekeraawo okulowooza nti gwe buli kadde balina kukutondera buli kadde balina kukutandikira tandika yii yatula wansi kozesa obwongo fumba ne bwe bikoma enjakeera ofumbe bijja kumala bijje ndi wano ne joli leero laba ekifaananyi kya joli kyakubye laba omuwendo ogukirimu tukyali ku lugendo lwaffe olutegeka joli eno paka lwalitunda ati piisi esooka naye nga buli lugendo lwe tutambula na buli step gye tutambula ne joli ewoomanga mubisi gwa njuki obuwoomi obugirimu businga omugaati oguliko bata obuwoomi obugirimu businga amata ge bafumbiddemu amatooke kubanga olugendo eno lutulaze nti ddala ddala omuntu bw'afuba n'atandika asobola okuba eky'omuwendo ekyo kyenna kyetwagala okuba joli mulabanga ekimuli mu ddungu era joli nze nkimanyi ensi egenda kumulaba nkimanyi joli agenda kufuuka pasita agenda okusumba abantu paka mu nsi ensuubize ey'ebyo ebyamagero ey'okukola n'ey'okuwangula nga tuyita mu kusiga ebifaananyi ne joli muganda wange osobola gwalina omwana alinanga joli oyo omwana kyamagero mu famire yo kekabonera akagenda okuvaako enkyukakyuka y'ensi eno ekyuke eddemu eddembe n'omukwano n'okwagala tomulabanga eyalemwa tomusibire mayiga wanju tomwekubagiza mufeeko muggulire enjigi mukolere kino kikikolera joli leero ate naye akikolera eba joli abalala baalisanga mu nsi gyalitambula omukisa tulina gumu gwa kitone kyaffe otulina okuyitamu okusomesa ensi okwagala okwewaayo n'okukola nga tetukoowa muganda wange tokoowa topowa togwamu maanyi tolanika banga joli amanyi bampitamitanikirwa bongo watch share and subscribe joli mbadde nsaba abantu obasiibule obagaye nti mbaagala nnyo tusisinkane mu episode endala kuba bakugoberera nnyo era bakwagadde nnyo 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 basiibule tuto kabiro basiibule bagaye bannaani bagaye nti mbaagala nnyo nnyo nze joli nge
Mumpagide. Yagige. Mwongere okundaba. Yagwa. Munyanjule rense manye. Yanganyi. Munsabide nkube bulungi ebifaananyi mbitunde. Eh, yakunagi. Wewawo. Mukama kuwa omukisa Jolly. Subscribe, share, and comment. Tambuza katambika lukatuke eri omuntu oyo gwandi yagadde akalabe. Omuntu eye kubagiza. Omuntu oyo aweddemu essuubi. Omuntu oyo eyimalamu amaanyi olw'obusongo obutini. Omuntu oyo yazaala omuntu alinganga Jolly amusibira ku kitanda, amusibira mu nju, amulyako emmere, amuyita ekyokoola, amuyita ebisiraani, amuyita buli mannya gonna agamalamu amaanyi. Omugambe nti no. Ensawo yavaawo. Ensi yadda wano abantu abo nabo Mukama abamanya ayina ensonga lwaki yabatonda. Basobola bwe tubatetenkanya ne basobola okufuuka nabo omuwendo. Tulekeraawo okukolera ebintu mu butamanya ati ne tubiyita obukugu. Ensi kati ekyuse. Buli kitonde kya mugaso.